Information one on get two kill and city couple in your minds been to go on silica. Name rose and basita gira bandaba. Nyenda basomera nga sinagina ku information, jara basomera information, or mujara basomera post your muchara, first lady jawandis, akamusawa and game of jawandis. Mulukomo tegere nti from a two information to not get to syndica mbaka kure get to syndica body embuzi. To syndicaria I know for information at baba chitegera. Nga antandika nga sina soma information yeyo njaga namba za njira katambi kano nze nabida babiru chimune nsirika kubanza na wayo information yine nsirika era omuchara first lady babi itungo chagulanyi negebe liramu ne mkwebe liramu ye kenyini wait a minute kula kwa atika kula ya mchikai mission ya wale meyo kuta omuchala boyagende bungereza mwamula bulungi nyo ekikola kyakola after nga mazofuna information abantu badiringa nabo na asirika boyagende bungereza kino kyakola mukiwulize bulungi era mukirabe yakikola na asirika bulungi nyo nze naliwo nga andaba nensirika omuchala ono bamuyita okusituka okugenda okutuka okufuna emmere boyatuka ku table ku dining table waliwo amasowani nga mategeke yasitule sowani satu na azijako na akwate sowani yokuna kubamotera emmere ekikolo ekyo gwataina bwongo tosobola kitegeera nti ye nga ye yeberedemu naye okusinzira ku video muganda katongole yagikuttemu naye okusinzira ku video ne message yawandiise bwe mara obizanya nyo nakuba information message yawandiise ngende ku video ya bulijjo video yeno mutule bulungi omukyalo nogo mugamba nti information tagifuna tagitegeera ulira eno video yagenda leader ko kanjizeyo katono nyo mujja tegera nti abantu balibafuna information ngende ku message yawandiise muve ku bantu bali ku internet ababuza abo ze gwanga video yeno muchibai mission ya bale meyo kutta first lady waha olabye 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 amaswali waga chusiza olabye kati mission waba yaganye ne tujikuba tabu tuchawa abye kambadile makatoni muchibai mission ya bale meyo kutta first lady waha olabye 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 amaswali waga chusiza olabye kati mission waba yaganye hapo tunuli mchalo oyo beyali ebongereza yajjawo amasowani asatu naagajjawo bulungi nnyo naalyoka afuna chayagala eno message jawandiise olwaleero mugira bulungi nnyo mugende ku kibanja kye mujjagira mugisome bulungi mujetegereze ye message jawandiise wawandikidde obaka obaka buno kitegeeza embeera gyayitamu yeekengedde bintu bingi era ayina ebintu byalaba so bannaffe abamu bwe tufulumya information eno nga gwe tosobola gifuna gikunganya mutuleke tufulumye information kubanga ffe bajjajjaffe ne bazadde baffe batusomesezza naffe netwongerako okusoma Museveni yaani kikyasobola kikyatasobola Museveni yaani kikyasobola nekyatasobola gw'oba toyina content wakujja ku social media please wumuze nkalabiyo leka basobola bajjeka bakola information okitegedde bulungi muleke ku despising information y'abantu sime gwe bato kiri mu kiveemu sira balwaki mu despising information kibayita information tosobola kimanya era nze kati gwe mulaba essaawa zino ndi ku bunkenke obw'ekitalo nga bannoonya in and out ewakani mu kibira obulamu bwange kuli mu kizibu nti n'abantu be ndowooza nti tusupporting enkyukakyuka bantu be bamu be bakola enkwe z'okunzijawo nga bakolera gavumenti olina akuba essimu ettake n'asindika ssente banoonyereze w'ensula omukazi gwe njagala emmere w'enjirya ntambula n'ani nsula luddawa saameka ze ntambula naye nga wanupu ate nga mukulembeze oba nga yeeyita nti ali mu struggle kati n'ogattako Museveni akunoonya b'okola mu kibiina bakunoonya naye ng'omubuuza akunoonya akwagaza ki era kiki wamutwalira ki kubanga tukimanyi nti Museveni enkola z'akolamu nnyingi nnyo ekisooka Museveni bw'omuggula n'omwabya abatayagala kukulu abatayagala owerewo kyekisookera ddala ekyokubiri Museveni ne bw'anaakuwa ssente n'ozirya era agenda kutta ne bw'onooziganira agenda kutta ne bw'onoomukolera kyayagala era agenda kutta kati
kisinga ko nofa ngatonya kyo mukoledde no sirika no nokula bokozi kyo inokola kanuna nakulamula na yetu sango kusomozi wanzobula mu bwangu rebuli matiga Museveni anonya opposition ya Uganda ita opposition banonya munupu mwenyini mulimu abanonya wakubanti nsirise sagala byogera njera baga batufumenga information mu sirisa pa mwengalabiza mu mutule wansi kubanga temmanyi buzi bichiwe tuitamu guno mwaka kute gwaku satu siskola mbera munju nuzane mwongira bajikazi inyumbe feedinga kunze bogomo kubanga sola kufuruma abantu abo struggle wajivamu nemubere ne mutani ko kuwe midomo simanyi gundi atulemisiza kulemisiza kula chikuli chicho nange kula chanke echange chedi mukula chitambula dawe kula chicho twaganti enkonge bayi mukubo tukwatagana mu tujisima ni ategobo kwato muntu okugulu asike enkogo jijawo chitegezo ina gwokolera okitegera obaka mu mchalo no mugende ku kibaje chembusome buina message je businde keri abantu abamu ensemanyi era ensetegera